njagala okukugamba okukulaba nti oli munyarwanda tekikufuula nti ova mu lulyo lwa Museveni. Njagala ODN obeere ng'ogiwa ne bakwano bo bonna bonna nti kojja omugezi akugambye nti okubeera nga wazaalibwa Ssenyange ng'oli munyarwanda tekikufuula ate kuva mu lulyo lwa Museveni bawalaalo. Never. Nkulamusaako nnyo mukwano gwaffe gwe asalawo okuba nga weekuumirako mu Kotureni Media, n'osalawo obeere ng'osubscribing ate obeere ng'otugoberera. Okola kyamaanyi nnyo mukwano gwange, era njagala okutegeeza nti gwe asinga. Ren Rogers gabeera mannya gange, nze mbeerawo okubeera nga nkwereza ensonga ez'enjawulo. Emabegakawo, tujjukira omukulu amanyiddwa nga Ashbaga Kato bwe yavaayo n'alangirira nga bwe yali asaze eddiiro okuva mu People Power, bw'atyo n'acrossinga okudda mu kibiina kya NRM mu butongole. Omukulu ono bingi ebyayogera ku internet, abantu bangi baayogera bye baali baagala, bangi ne bavaayo okubeera nga bamuyisaamu olugaayo n'ebintu bingi, aba People Power ne balaga embeera etali nnungi kw'ogatta n'ebintu ebiringa ebyo. Bangi baamulabula ne bagamba nti gy'agenze yandifunirayo obuzibu singa aba teyeegendereza. Recently yalabiddwako ate nga awandiika ku mukutu gwe ogwa social media n'agamba nti eriyo abantu abamugoberera abaagala okuba nga bamutuusaako obulabe. Yagasseeko n'akatambi ke yatadde nga kalimu voice note ebadde eva ew'omu ku bantu abasinziira mu kitebe kya People Power. Omukulu ono yamwandiise ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti, "My life is in great danger. God, I'm scared. I've never been so worried like this before. Abasajja baagala kunzita. Pray for Ashbag." N'ateekako hashtag eyo. N'agenda maaso n'agamba nti, "Uncle Balamu Barugahara, do you recall the story I told you about yesterday? Kati no things are serious and the worst has gone to the west. I can't hide anywhere cause the world feels smaller. I can't move, I can't run, I can't breathe, I can't live properly." Nga kyagezaako kugamba nti ayina story gye yagambako ku omukulu amanyiddwa nga Balamu Barugahara, n'agamba nti ebintu bitandise okuba nga byonooneka. N'agamba nti tayina w'asobola kwekweka ate n'ensi emufundiridde. Tayina ngeri ki gy'asobola kutambula, tasobola kudduka, tasobola na kussa. Tasobola na kubeerawo mu ngeri ntuufu oba tasobola kulivinga bulamu bwe bulungi. N'agamba nti all I'm left with is to pray that I get justice if I perish just like that. Please pass my case to the IGP and the deputy IGP. N'agamba nti kyasigaza kiri kimu kusaba kuba tasobola, kyasigaza kiri kimu kusaba asobole okuba nga afuna obwenkanya. N'agamba nti singa asanawo mu ngeri bw'etyo, baberenga omusango gwe oba ensonga ye bagituusa ewa Inspector General of Police kw'ogatta ne deputy we. "To the Uganda Police Force, I have proof and evidence of death threats. Where should I hide? Where should I report my case? At least you will have a lead if anything happens to me." N'agamba nti eri Uganda Police Force ayina obukakafu n'amazima agalaga nti atiisatiisibwa okuba ng'asaanyizibwawo. N'agamba nti yekwekewa, y'omusango gwaguloopewa. N'agamba nti at least bajja kuba nga bayina omukululo we basobola okutandikira singa wabaawo ekintu kyonna ekimutuukako. N'agamba nti, "Ya Allah, I put my helpless life in your hands. Indeed, you are the protector and the most merciful." Na hashtag nga nti Museveni paka last, hashtag yellow, yellow mission 2021, hashtag sevo after sevo after sevo. Bwati omukulu Ashbag ate bwe yalabiddwako ku mukutu gwa Facebook ng'agezaako okubanga alajana era yoga yoga, abantu bangi abavuddeyo kubanga bamubashinga. Naye nga anyways, tetumanyi kiki kimuliko oba byayogera bituufu oba si bituufu. Naye nga kankutereka akatambi kano ate obeerenga wamma naawe okawulira otegeere omukulu ono byagamba nti wamma ddala bituufu. That's not the first time. It's not the second time. It's not the third time. Sigwa kutam, sigwa mkaga. Ngomusajyo yo,
anali kukunzita. Muku soka, nakituwa la slide, nendo uza nti, mei gibye bino vya tubeda bieda mwano Facebook bichi bichi. Na hivu enzize nebu za kubantu wa bakuru. Itisoka chari una bangambie, tiyo msajoyo, yali muyekira wa ADF. Government neba wetiso nye uiranga wa mubimanyi, habamu neba joininga government, habala neba ingira majiga government, habala neba sigara mba kula jiawe. So, na agenda aidirani ukube chiriyo. Mugutufu, bino bya njogera byogera lwakuba ndi musajja naye ndi mukutya amuwaled omuntu nga ayinako likodi yokuba nti yaliko omuyeekera bwakugamba nti nja kukutta ogusooka oyinza okulowooza asaaga bwakiddamu ogwokubiri nti osaana kufa bwakiddamu ogwokusatu nti gwe tugenda kukutta n'akiddamu ogwokuna nti gwe tugenda kufunira abantu bakutte tugenda kufunira mubi wakatayimbwa tugenda kukutta baganda bange munzitira bwereere munzitira bwereere bino byabufuzi wabeera wawakanya n'ali mu buyinza bantu bangi bakyuse Elias Lukwagujuzi yakyuse n'ava mu DP n'agenda mu FDC naye mugenda kutta mutte. Until then, it's gonna be a goodbye from me. Renny Rogers is my name, and right about now, I sign out.